Hallelujah. Shimwe mwami w'abami, shimwe Yesu Kristo, mwana w'intama w'Imana. Isabalungi abagalwa balamusizaako nnyo mu linnya erisinga amannya gonna erya mukama waffe Yesu Kristo abeera ddala omulamu. Nze Nicholas wano ku Just Gospel Media Uganda, ndi butereevu mu studios za Just Gospel Media Uganda, emizindaalo wenjikwatidde wano mu linnya lya mukama waffe Yesu. Osibye otya? Nzikiriza nga mukama akukumye bulungi yonna gy'osinzidde. Ekyo tukyebaliza Katonda kubanga atuwadde ekisa, akuguge mazima, atuwadde ekisa okuyimirira okuweereza. Olunaku lugenze lutya? Naffe gye tusiibye ebitusiibye bituwuuba misinde kwata naye tuwangula buli lunaku. Abafunye ebirungi, abafunye essanyu, mwenenjala okubategeeza nti twebaza Katonda. Abali mu nnaku mu maziga ag'enjawulo namwe tubategeeza nti mwesigwa oyo yatuyita mulamu. Amiina. Lunaku lwaleero nzize embeeko ebigambo byetwogera. Ensangi zino nina ekintu kye nzija nzuula nze ng'omuntu. Ate ekintu kino kiri so common. Kiri so common mu mubiri gwa Kristo. Nkikugambe, kye kintu abaana ba Mukama kye bataagalira ddala kuwulira mu matu gaabwe. Kye kintu ekiyitibwa correction. Tebaagalira ddala. Kasa kituuka ku correction tutereezeemu wano. Wano bane ekintu kino kigenda kuleeta obuzibu, tukitereeze, let us correct. Tebaagala. No one ate kasita baatuukamu ekintu eky'okuzimba man of God ku mutima, teri n'omwe kugambye newe bukya ku makya. Nfuna omukisa ne mpitako mu comments ne nzisoma ne ndaba nga abantu abamu bayombera bwereere, just ayomba buyombi kubanga ye ayagala bwagazi man of God ku mutima, naye talina defense yonna gy'akola ku kintu ky'oli mu kusomesa. So it's a disease mu mubiri gwa Kristo nti abantu tebaagala kunenyezebwako. Bw'onenya omuntu, sonywamu, bw'onenya omuntu agenda kudduka mu kanisa aveewo agende anoonye walala we batagenda kumunenya. Bw'ogezaako kumucorrectinga, bw'ogezaako ku reproofinga, bw'ogezaako ku traininga in righteousness, nabo tebaagala. Kati ne twesanga nga tuli awo ewantu ewazibu nti akaseera kajja era katuuse nti omuntu ne bw'awulira buwuliza ebigambo oba bikoze mu bulamu bwe oba tebikoze, naye nga by'ayagala, ekyo kimala. Naggamba wano emabegako nti omuntu tulina class y'abalokole mu kanisa nga ye ne bamugamba nti yasama tukuliise bbi, man of God atabudde bbi ku suwaani, taddeko icing sugar oba mubisi gwa njuki, naye nga bbi, taddeko n'omusulu, taddeko n'amajaani n'omujaaja. Oluganda agenda kwasamya akamwa alye. Why? Talina mu filter munda mu yega n'ebigambo bino byempuliriza kweri. Kati ekyo kibi nnyo. Bible esomesa, ngenda kuwa video bbiri maloboozi ga muntu omu, is the same person naye akontradictinga n'ebigambo bye, akontradictinga. Katonda n'ekintu kye yanyamba nampa nti mpulira omuntu ayinza okwogera ebigambo 100 nempulira nenfiltering nenga nenedda, there is a problem here. Kati ekyabalokole tukirina. Bible esomesaamu Timoseewo ekyokubiri 3:16, Timoseewo ekyokubiri 3:16
na mukaaga Bible esomesa every scripture is breathed. Every scripture is breathed. Every scripture is God breathed, which means given by his inspiration, and profitable for instruction. Number one, the word of God is given for instruction, to instruct. Ekyokubiri, for reproof. Reproof, that is to expose the darkness of the devil, expose false teachings, expose false teachings. 3, for conviction of sin. Kigambo kya Katonda kibuliddwa, waliyo omuntu awulidde n'akkiriza mutima gwe nekimu baaga n'akkiriza Kristo. For correction of error. For correction of error. Kati awo tetwagalawo abalokole, tetwagalawo. We don't want to be corrected in any error. Era kasita omuntu ava n'ajja n'acorrectinga error yonna, then bagenda kugamba anoyo kati omulumbye, anoyo omulumbye nga walumba oli, nono omulumbye. Kagamba gw'oliwo kulumba bulumbi basajja ba Katonda. Naye takalinga mu mind ye munda, naye kiki kyayogera? Do we need correction here? There is an error made, now we need to correct it. Kanate ne bano nabo bwe bakitegeera nti they have made an error, tebasobola kuvaayo kukitereeza. Why? Kubanga banavayo okitereeza bajja wulira nga abali losing credentials, nga aba losing obuyinja, papula zaabwe ziyiika, mayinja gaabwe gafa, avudde yate ne yet. You know, for correction of error, ekyo balokole abaweereza abooluganda mu kanisa teri akyagala, teri ayagala correction. For correction of error and discipline in obedience and training in righteousness. So kigambo kya Katonda bwekityo bwe kiri, naye tetwagala waawo. Kati nabadde ndi awo ne mbaako ebigambo byempuliriza wano, nzoke nkwe vidiyo ziri 2, ngenda kuwa vidiyo emu esooka ogiwulirize. Kakati bisesa, wuliriza. The day you see a man of God calling a meeting to fundraise money for the work of God, run from that place. Run from those people. They are doing their own work. Don't be part of it. Katonda tebamusondera. You do not fundraise for God. Katonda You tebamusondera. don't fundraise for God. Kebali kuyita okusonda sente If they call you as for a man of God fundraising money, to raise money for the work of God, you have become a merchant in the work of God. I repeat it. Bwe nzijanga gye muli If I come ne to bagamba you tusondere Mukama, and I say let us fundraise for modduka God, nga misinde. just run. Nze sisondera mulimu gwa Mukama. I don't fundraise for the work of God. Kakati Sikola ekigambo fundraise kitegeeza ki? Dictionary yange wano gye nnina entono, Oxford language egamba fundraise kitegeeza to seek financial support for charity, cause or other enterprises. Ekibayita fundraise, to seek financial support. Lwaki ekkanisa tuteekawo offertories, tithes n'ebirala? It is to seek financial support. Of course, singa ekkanisa yonna yina teyeetaaga financial support,
to fundraise anything. Singa mwe kati mugaleewo ebiweebwayo ne bimu eby'ekkumi mugaleewo musiiringe mugaye ffe tetwamala dda kati. Ffe twabimaliriza ebyo twaggalawo. Why? Katonda atugabirira atya. Teri ssente ziva mu ggulu ne ziikanga nkuba ayita mu bantu. Kakati bwe mumaze okumuwulirizaawo, then kakati muwulirize vidiyo eno era is the same person. Wuliriza. The next 3 days n'ennaku endala eziddako to go through your complete deliverance, tuyite mu kusumulula kwo the deliverance that remains. okusumulula okwo okubeerera. Amen. Amiina. Amen. Amiina. So don't cheat yourself if you're to be here. Kati toweeryaza amanyi I oba wakuba wano. start the ministry at 10 Ntandika obuweereza ku ssaawa 4 and end at 2, ne mmaliriza ku ssaawa like 8 we are ending. nga bwe tuli mu kumaliriza. It's a kati. week for wiiki you. emu yokka. Bring your family, Leeta famire yo come and sit here. mujje mutuule I told wano. the people that you better sit here 4 days N'agambye abantu nti otuula wano ennaku than 4 going out and waste another 10 years. okusinga okufuluma n'ogenda n'oyonoona emyaka emirala 10. Are you getting me? So let's sit here for 4 days Leka tule wano ennaku and 4 then we can go and sort out issues. tumale tugende tukole ebirala. You may not need anyone to pray for you Oyinza obuteetaaga muntu mulala because what I'm enakusabira giving you is what you need. kubanga kyenkuwa kati kye weetaaga. Amen. Amen. So we are ending now. Tumaliriza kati. The second session of the night is in the night, Session eddako ya mu kiro 10 ssaawa 4 to 2 okutuuka ssaawa 8 in the night. mu kiro Online, ku online on TV. ku worship But TV. me, I prefer Naye nze the naalya anointing in the house. amafuta agali mu Because nju. on TV, pastor cannot touch me if need be. Kubanga ku TV wabaawo ekyetaaga omusomo okukwatako Pastor may tasobola. not give the specific word of knowledge for my life. Omusumba ayinza obutaabaako kigambo kya kumanya kyateeka Why ku don't bulamu you bwange. camp here these 4 nights? Lwaki tosiisira wano ebiro bino 4 Kino ne kiggwa lumu ne kiggwa. so that we are done with this once and Amen. for all. Amen. So that is the announcement. Ekyo kyekirango. Let's give. Leka tuweeyo. If you have an offering. Bw'oba ng'olina ekiweebwayo. Please, I say that do not send your offering on my 078. Temuweereza seven number. kiweebwayo ku namba erina 078. It's not working. Tekola. So if you've sent any offering on it, please reverse it. Bw'oba ng'olina ekiweebwayo kye wateekako kiddemu kyeddize. Use Airtel, Kozesa Airtel. use bank details, Kozesa bank details. or use PayPal. Oba kozesa PayPal. If you are outside Uganda, if you're in Uganda, Bw'oba ng'oli you can wabweru use wa Uganda. PayPal to give an offering. Amen. Every time that such a grace is available, Buli ekisa kino lwe kibaawo you need to give. oteekeddwa okuwaayo You need to give because it's like an altar. kubanga kiringa kyoto. And what I'm going to receive now, because I've cancelled those covenants Kubanga kyengenda okutwala kuba kati nsazizaamu endagaano and zonna. retrench the evil altar. Retrench the evil altar. Nenzigyawo ekyoto I eky'obubi. want to believe God Njagala kukkiriza that Katonda. right now, Gloria, where's my wallet? That I want to release as an offering Njagala osumule and I put ekiweebwayo it here, nkiteeke muno. believing God Nzikirize that Katonda He will use this sack offering nti ajja kukozesa ekiweebwayo to kino judge okulamula any evil sacrifice buli saddaaka yonna that may ey'obubi have been given eyinza okuba nga yaweebwayo to disturb my life. okutaataaganya obulamu bwange. Please bring your offering. Leeta ekiweebwayo If you're kyo. online, do the same. Bw'oba ng'oli online kola If you don't have, it's okay. bw'oba tolina kiri It's oke not a crime. si musango It's a good thing also to give. naye nakyo kirungi Are you okuwaayo. coming? The Lord bless you so much. Mukama akuwa omukisa So that this work can go on. omugulimu gwe gusobola okugenda mu So maaso. that God bless you for Mukama the, akuwa omukisa. thank you for raising the altar of the Lord. Weebale kusitula kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of the Weebale Lord. kuyimusa kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of the Weebale Lord. kuwa- Thank you for raising the altar of the weebale Lord. kusitula kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of the Weebale Lord. kusitula kyoto kya Thank you for raising the altar of the Mukama. Lord. Weebale kusitula Thank you for kyoto kya raising the altar of the Mukama. Lord. Weebale kusitula Thank you kyoto for kya raising the Mukama. altar of the Lord. Weebale kusitula Thank you kyoto for kya raising the altar of the Mukama. Lord. Oh, sorry. Weebale kusitula kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of the Lord. Weebale Thank you. kusitula kyoto kya Thank you Mukama. for raising the altar. Weebale kusitula kyoto Thank you kya for raising the Mukama. altar of the Lord. Weebale kusitula kyoto Thank you kya for raising the Mukama. altar of the Lord. Weebale kusitula Thank you. kyoto kya Mukama. Thank you for raising the altar of the Weebale Lord. kusitula kyoto kya Thank you Mukama. for raising the altar of the Lord. Weebale kusitula kyoto Thank you kya for raising the altar Mukama. of the Lord. Weebale kusitula kyoto kya Thank you for raising Mukama. the altar of the Lord. Weebale kusitula kyoto Thank you kya for lifting the Mukama. altar of the Lord. Weebale kusitula Thank kyoto you for kya building the altar Mukama. of the Lord. Weebale kusitula Thank kyoto you for kya raising the altar Mukama. of the Lord. Weebale kusitula Thank kyoto you for kya raising the Mukama. altar of the kakati Lord. Weebale ngenda kuddizayo vidiyo eno emabega. Ngenda kuddizayo vidiyo eno emabega. Ebitabo bino ebigulwa sente zigenda wa. That's fundraising.
ebitabo bino ebigulwa sente zigenda Thank you for raising the order of the Lord. akutegeeza nakugamba Lord. Let's meet at 10. Thank you for raising the order of the Lord. Let's meet in the night. Now we have 7 minutes to go. You can stay in your place in prayer. If you need the books, they are on the table. I hope they are there. Are they there? Yeah, you can go and buy the books. ebitabo bino byaki Or you can go online. sente zo zebakuwadde ogenda ziteeka wa what are you doing bakita fundraising era sente zo zina kyezigenda okukola pozingoga zigenda kugenda mu nsawo yo zirye olye and if that is kitegeeza nawe oli mukola business bw'ogamba banno nti aba fundraising nti mulete sente tukole omulimu gwa Mukama, those are merchants. Then nawe oli mu kutunda bitabo mu kanisa, that is merchant. You are merchandising. You are a merchandiser. Kibanga njogedde oluzungu olutuufu. Kudiza video eno ng'ali mu kusonda wano owulire, weegendereze nnyo ng'owuliriza. Kikulu temuwuliriza abamu, weegendereze nnyo ng'owuliriza. Agenda kugamba nti leeta omulimu gwa Katonda gugende mu maaso. Kyokka ate eri bali bagamba aba fundraisinga nga bafundraisinga ku lw'omulimu gwa Katonda, ate abo babayise abagambye ezo kanisa muddukemu muziveemu mugende. Teri nkiddamu, teriyo akawunti ng'eriko erinnya lya Mukama eriri mu ggulu yakuwa lerinnya lye. Teriyo akawunti gy'ogenda kuggulawo gamba abantu nti mulete sente zino zigenda eri Mukama, nti era akawunti eri bweti. Teriyo mobile money ng'eriko manya ga Katonda nti yakuwa lyerinnya lye. Ndi sente zino bw'ozimuwa tu direct eggulu liba lizifunye. Ne bw'onaayogera otya nti eyo revelation yabadde, simanyi yabadde alina revelation gy'ayogera, simanyi mu ekizibu revelations wa mwoyo nnyo kyetaganya aba mu mwoyo okukitegeera ennyo nedda. Kama ebazibwe wali era, there is an error that has to be corrected. Ebigambo bino eby'okuyingizaamu ekkanisa n'abantu mu kkanisa, people be careful bannange. Njagala owuliriza ebigambo bino ng'abyogera. Can't be here these 4 nights. Lwaki tosiisira wano ebiro bino bina? Kino nekyo gwa lumu ne any offering on it, please reverse it. Bw'obanga olina ekiwawa kye wateekako kiddemu kyeddize. Use Airtel. Kozesa Airtel. Use bank details. Kozesa bank details. Or use PayPal. Oba kozesa PayPal. If you are outside Uganda, if in Uganda, you can use PayPal to give an offering. Amen. Every time that such a grace is available, buli ekisa kino lwe kibaawo you need to give. oteekeddwa okuwaayo. You need to give because it's like an altar. Kubanga kiringa kyoto. And what I'm going to receive now, because I've cancelled those covenants. Kubanga kyengenda okutwala kuba kati nsazizaamu endagaano And retrench the evil altar. Retrench the evil altar. Nenzigyawo ekyoto ekyobubi. I want to believe God. Njagala kukkiriza That Katonda. right now, Gloria, where's my wallet? That I want to release as an offering. Njagala usumule And I put ekiweebwayo. it here, Nkiteeke muno. believing God Nzikirize Katonda. that He will use this sack offering Nti ajja kukozesa ekiweebwayo to kino judge okulamula any evil sacrifice buli saddaaka yonna that may ey'obubi have been given eyinza okuba nga yaweebwayo to disturb my life. okutaataganya obulamu bwange. Wuliriza Please bulungi bring your nnyo offering. weegenderezaawo. Please bring an offering. Bw'oba oli ku online ABCD. Wulirizaawo nnyo n'obwegendereza. Nkusabye tega amatu. Wuliriza n'obwegendereza. Sente zino ze bagenda okuleeta zigenda kukola ki? Zigenda kukola ki? Wuliriza. Leeta ekiweebwayo If you're online, you can do the same. bw'obanga oli online kola If you don't have, it's okay. bw'oba tolina kiri It's okay. not a crime. Si musango. It's a good thing also to give. Naye nakyo kirungi Are you okuwaayo. coming? The Lord bless you so much. Mukama akuwa omukisa. So that that his this work work can can go go on. Are you Omulimu gwe coming? gusobola God okugenda mu bless maaso. you. God bless you for So that. that his work can go on. Nkudiza emabega.
nkudizeeyo baleeta sente, baleeta mayinja, baleeta byoya byanswa. Ffe bwe twali tupachesinga ettaka lyaffe erya ministry eka namba n'ekitundu, tetwawanika mikono mu bbanga ne tuteega engalo ne tuteega ebisawo bya ssente ne ziyiikamu olukumi n'emitwalo 10. Nedda, si bwe twakola. Tetwagenda ne twogera ennimi ku ttaka ly'abandi ttaka lya Mukama si bwe kiri. Naye lwaki ate ettaka lya Mukama ate tuligula? Ensi n'okujjula kw'ebya Mukama si bwe kiri. Twaligenze bugenzi ne tusimbawo enkondo zaffe ne tutandika ministry si bwe kiri. Ne bwe tukinakikola bajja tugoba, bajja tusiba, tuli babbi. Kiki kye tulina okukola? We have to purchase it. Tulina onoonya ssente ne tugula. Eyo principle mu nsi eyo mu mwoyo. Era ettaka we fundraised money for the church, millions of money. Ne tu fundraisinga ssente tugule ettaka ly'ekkanisa. Kati bw'osanga abantu abakola ekintu ekyo, gwe n'obagamba, abantu abali mu area bwetyo, gwe n'obagamba nti awuddukawo vaawo, Katonda tebamusondera, yet ate nga gwe you are the same person. Oli mu kuyimirira, oli mu kusaba biweebwayo, ne merchant codes oziwaddeyo, ne PayPal accounts oziwaddeyo, bank accounts oziwaddeyo zonna, mobile money oziwaddeyo zonna ziri, manya zonna oziwaddeyo, any avenues sente bwe zisobola okutuukira oziwaddeyo, then n'obagamba muweeyo omulimu gwa Katonda gusobola okugenda mu maaso. Basajja mmwe, I'm not saying, and I didn't say it, this man is a false teacher or is a false prophet. Naye there is an error that has to be corrected. Eyo sinaba kugendayo ku line eri nti nabbi wa bulimba, but there is an error that has to be corrected. Muwulirize. I've been given eyinza okuba nga yaweebwayo to disturb my life. okutaataganya obulamu bwange. Please bring your offering. Leeta ekiweebwayo. If you're online, do the same. Bw'oba ng'oli online kola If you don't have, it's okay. bw'oba tolina kiri It's not a crime. si musango. It's a good thing also to give. Naye nakyo kirungi Are you okuwaayo. coming? The Lord bless you so much. Mukama akuwa omukisa. So that this work can go on. Omugulimu gwe gusobola okugenda mu So maaso. that God bless you for Mukama the, akuwa omukisa. thank you for raising the altar of the Lord. Weebale kusitula kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of the Weebale Lord. kuyimusa kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of Are the you Lord. coming? May God bless you as you come so that his work can go on. Nze mpulidde obubi nkuddizeeyo. Here, Nkiteeke muno. believe in God Nzikirize Katonda that He will use this sack offering nti ajja kukozesa ekiweebwayo to kino judge okulamula any evil sacrifice buli saddaaka yonna that may ey'obubi have been given eyinza okuba nga yaweebwayo to disturb my life. okutaataganya obulamu bwange. Please bring your offering. Leeta ekiweebwayo If you're online, do the same. bw'oba ng'oli online kola If you don't have, it's okay. bw'oba tolina kiri It's not a crime. si musango. It's a good thing also to give. Naye nakyo kirungi Are you okuwaayo. coming? The Lord bless you so much. Mukama akuwa omukisa. So that this work can go on. Omugulimu gwe gusobola So okugenda mu that maaso. God bless you for Mukama the, akuwa omukisa. thank you for raising the altar of the Lord. Weebale kusitula kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of the Weebale Lord. kuyimusa kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of the Weebale Lord. kuwa- Thank you for raising the altar of the weebale Lord. kusitula kyoto kya Thank you for Mukama. raising the altar of the So Lord. that his work can go on. Sigenda kusoma byawandikibwa bingi nnyo tubisome byonna. May God bless you as you come so that his work can go on. His work can go on. May God bless you as you come, as you give so that his work can go on. What are you doing? What are you doing? Kiki kyokola ekyo? Oli mu kulonda mayinja? Ekyo kiki kyokola ekyo kye bayita batya? Kye bakola batya ekyo? Kye bayita batya? Kye mukola ate obuntu bwamwe ne mubusalamu ekyo kye bayita batya ekyo? Wala yangambye tewawuliriza samoni yonna, guwuliriza samoni yonna ya altars, owulirize nawuliriza nagiwuliriza nagiwadde goloza bino nabijjeewa. Ekizibu mwe muwuliriza buwuliriza misinde lukwakwayo kudduka misinde pu buli kijja matu gammwe pu
Kati wuliriza wano, wuliriza. I stopped fundraising for the work of God. That's where I said I stopped fundraising for the work of God. The day you see a man of God calling a meeting to fundraise money for the work of God, run from that place. Run from those people. They are doing their own work. Omusajja ino wakatonda nga ali mu kuyimiridde ali mu fundraising money for the work of God. Run from that place. Ekyo kye, I'm against that. Why? Because they are struggling ministries down there. Ng'enkuba etonnya, mukoka n'atwala ebyuma, lwandodi baba banja, obuweereza bukonye buzingamye, tebalina financial support, bakkiriza Katonda, naye nga baweereza Katonda omulamu. Era nga Katonda ayogera nabo mu mbeera eyo. Kati gwe bakuwuliriza kubanga oli eri mu matiri bonna waggulu, then you are starting now to become a disgrace unto them. Era oli mukulagira bammemba b'omu kkanisa omwo nti singa musumba asituka n'abagamba mujje tusonde ssente tuve wano tugende tugule ewantu ewalala tuzimbire Mukama ewantu ewalala, ovaawo oyo ali mu kunoonya ssente ze, oyo akola business. Then at the same time gwe kennyini n'oyimirira mu bantu n'oyogera ebigambo bino gwe. I want to believe God that right now, Gloria, where's my wallet? That I want to release as an offering, and I put it here, believing God that He will use this sack offering to judge any evil sacrifice that may have been given to disturb my life. Please bring your offering. If you're online, do the same. If you don't have, it's okay. It's not a crime. It's a good thing also to give. May God bless you. Are you coming? The Lord bless you so much. So that His work can go on. So that this work can go on. So that God bless you. Thank you for raising the altar of the Lord. Thank you for raising the altar of the Lord. Thank you for raising the altar of the Lord. Thank you for raising the altar of the Lord. It's the same person. Thank you for raising the altar of the Lord. Thank you for raising the altar of the Lord. Thank you. Thank you for raising the altar. Thank you for raising the altar of the Lord. Maybe Thank you for raising the altar of the Lord. Thank you. Musumba muweereza ali mu fundraising sente za mulimu gwa Katonda duka wao Katonda tebamu fundraisingira. Olina veina agamba nti kyeyogedde kya mwoyo nnyo n'okubanga oli mu mwoyo nnyo omutegeere n'otamanya nti kino kyeyogedde kino kyali mu kukola oba kyeyogedde kiine ekkanisa gye kigenda okumenya. Walaba Oluganda bagenda okuwulira ebigambo ebyo bamenyeko omutima ng'oli bwe yayogera n'agamba nti omuntu awaayo ekimu eky'ekkumi agenda mu geyeena. Era omusumba alina okusaba tithing oyo mubbi. At the end of the day namulabye nga akaaba banka ebabanja beetaaga ssente. Kugamba mutuuka ekiseera gwe oleeta ekintu kyonna ky'oyagala oyogera ekintu oleeta ekintu kifiitinge mu mbeera gy'okyagalamu. Kwegamba tugambe kwolwo njagala kulya kibumba kya nte, then ogenda kuleeta enjiri efiitinga mu kibumba ky'ente. Luli njagala kulya mulokoni, ogenda kuleeta enjiri efiitinga mu mulokoni. Kwegamba gwe you extract what you want in the exact time, in any time you want it. Mukama banjagalire mweraba. Muganda waffe Timothy nga tukulembera n'oluyimba olw'okusinza luno. Abanjagalire Mukama, nze Nicholas ku Just Gospel Media Uganda. Mikono gyaffe abali ku YouTube mbaagala nnyo, bannange bambatumire kodi mbaagala nnyo. Namwe mikono gyaffe abali ku Facebook page zaffe eza Just Gospel Media Uganda, namwe mbaagala nnyo naye byonna Mukama yasinga okubaagala. Abanjagalire Mukama. Producer wange naawe nkwagala nnyo, Mukama akunjagalire. Nina producer nankolera ku bintu byange wano, tutambudde ebbanga ddene lyonna pitirifu. Mukama abawa omukisa. Mweraba. Nze Nicholas alaali muddo mu Kristo. Mweraba.
Nembabazi, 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 Luhanga witsu ai nembabazi, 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 oh, nembabazi, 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 Luhanga witsu ai nembabazi, nabibasa, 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 Ruhanga witsu nabibasa, nomwesigwa, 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 Luhanga witsu nomwesigwa, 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 Ruhanga witsu nomwesigwa, nembabazi, nembabazi, nembabazi za Yesu, nembabazi, nembabazi, Ruhanga witsu ai nembabazi. Yesu tukwebaza, Mukama kitange tukwebaza olw'okusasira, osaanidde amatendo, osaanidde ekitiibwa, eyatwagala Mukama w'abakama osaanidde, ekisa kyo n'okusasirako omukwano gw'omungi teryali nga gwe Mukama w'abakama. Amawanga gona, ennimi zonna zikusinza olw'omusaayi gwo gwe wayiwa Yesu. Tukwebaza, tukugulumiza olw'okusaasirako Yesu. Mbabazi zo Yesu. Haleluya, haleluya. Nembabazi, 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 nembabazi.
osaanidde ekitiibwa Mukama, osaanidde amatendo, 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 osaanidde ekitiibwa Mukama, osaanidde. Osaanidde Yesu. Mu balungi bonna be nali ndabyeko ku nsi eno teri ali nga gwe Mukama. Mu b'ekisa bonna be nali ndabyeko teri akwenkana, teri ali nga gwe Mukama. Mu bantu abasobola okusaasira omuntu ng'ali bubi, sirina gwe nali ndabye asobola okwenkana naawe Yesu. Osaanidde yatusaasira, osaanidde yawaayo omwana we ku lwaffe, osaanidde eyawaayo fasitibooni we asobola okufiirira abantu, ate abantu abo nga babi. Osaanidde amatendo Yesu. Hallelujah. Osaanidde amatendo,